Omuliro gukutte agamu ku maduuka ku kizimbe kya Superior Complex ku Arua Park mu Kampala ne gusaanyaawo ebyamaguzi bya bukadde na bukadde. Gutandise essaawa nnya ez'okumakya nga basubusi ku kizimbe ekiriraanyeewo be bagulabye ne batemya ku bannaabwe nabo bayise poliisi y'abazimya mwoto etuuse mu budde okugulwanyisa. Omuliro guno gutandikidde ku store emu era omusasi waffe waatuukiddeyo nga bali mu kugulwanyisa. Agamu ku maduuka agabadde amagale basaze masale okugajjamu ebintu n'okuzikiza omuliro ogubadde gutandise. Ngamba abantu omuliro guno wali waggulu. Edduuka ly'omukazi liggwawo. Kati waliwo madamu wa solo nanyini dduuka lino kyova mpita mbadde wano kyamanga abeeri omuliro mungi nga gujja. Okuyumuka emize ne tudduka ne tutuuka munda, tugeza otuuka munda ne manyini dduuka agudde ameese ne kuno okugulu. Ne polisi njagala kyebasa eyangu yeeko nnyo mangu. Ebintu ebyonooneddwa mulimu ebikopo, amasowaani, amasepiki n'ebirala era munda kabadde kayisa nnyo ng'abasuubuzi batasamaliya bwe baddeewonyeewo. Abamu ku basuubuzi be twogedde nabo bagamba nti obuzibu wandibanga buvudde ku masannyalaze era basabye bekikwatako okusomesa abasuubuzi ku ngeri y'okugulwanyisa. Gavumenti yalibadde etuyamba n'ebeera nga abantu bano babanga abasuubuzi ba investa ba Uganda babanga bafunye obuzibu obufaanana bwebuti babaliyirira. Meeya wa Kampala Central Salimu Uhuru atuuse ne yeebaza poliisi olw'okujja mu budde kyokka n'asaba bannannyini bizimbe okubisaamu obumu obuzikiza omuliro. Bannannyini bizimbe baberenga balinaki fire extinguishers begamba kiberenga kibayambako nga poliisi tenabakujja bo bebenyininyini baberenga basobola okwetaasa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.